yajjawa ssente ezazimba ennyumba etunulanga omuntu. Chayamani Nyanzi akola mulimu ki? Era eyo ebe kyali struggle. Baganda ba Bobi Wine bonna babeera batya ne zi mansionzi ngate bagamba Uganda is bleeding. Bo bakola mirimu kyejo banna Uganda abalala gye batakola nabo okufaananako nga bo be bayimba bokka oba be bamanyi businesses bokka ddala eyo ebe kyali struggle oba bali mukukolerera families zaabwe banna Uganda. Nze Edi Mezaya. Na ye Edi Mezaya bigambo bijawa anti agataliko sino. Ebigambo bingi ebiyitingana naddala okuva Chairman Nyanzi bwe yalaga ennyumba ye mansion mu public olunaku lwe yali atikkirwa ng'amaze emisomo gye master's degree. Bannayuganda ne batandika okwebuuza ebibuuzo nti ddala Chairman Nyanzi akola mulimu ki? Era yajjawa ssente ezo. Ssente ezo ezazimba ennyumba teyazijja mu gavumenti ya Uganda. Oba si ze ssente ze basolooza mu bazungu okuddukanya ekibiina. Oba ezo si ze ssente ze bajjanga ku bantu mu kutunda kaadi ez'ekibiina naddala mu kwesimbawo. Ye baganda ba Bobi Wine bebokka abamanyi bizinensi mu Uganda bo bakola mirimu ki abalala gye batakola? Be bayimba bokka oba bivvulu bimeka bye babalangamu nga mu butuufu basasulwa ssente ezeegasa? Bannayuganda bangi beekuba empawa ku bugagga bw'Abaganda ba Bobi Wine nga babeesinga ku mayumba ge balina. Naye Bannayuganda njagala mbayigirize olwaleero. Bobi Wine ne baganda be tebabeerangako baavu. Familia ya Bobi Wine tebeerangako njavu. Familia eyinza okuleetawo okwewuunaganya ye familia ya Edi Mezaya oba ye familia y'ogwawuliriza. Naye familia ya Bobi Wine tebeerangako njavu nga bannayuganda bwe bakisuubira. Kitegeeza abasajja abo bonna n'abakyala baganda ba Bobi Wine bonna baali balina kapito ow'obwereere gwe baasangawo nga bazadde baabwe babakoleredde. Kambagereze oba ekyokulabirako, maama azaala Bobi Wine, azaala Edi Yawe, azaala Chairman Nyanzi, azaala Miki Wine, Ducks Vibes n'abalala njogedde kawe musingo okumanya yali musawu emulago era eka mwocha nga alinawo ettaka nga talinawo poloti wabula nga alinawo ettaka era nga alinako n'obuyumba yumba mu Kampala. Jukira omuntu alina akayumba mu Kampala. Kati maama wa Bobi Wine yalina ettaka eka mwocha mu kibuga. Soka webuuze families mmeka ezisobola okubeera n'ettaka mu kibuga Kampala. Bw'omala okweddamu ekibuuzo ekyo ojja kutegeera nti Bobi Wine tebabeerangako baavu nedda. Tata wa Bobi Wine mwami Sente mbwe yafe nnaku ezo
mujukira bwe bagabana ettaka lye wabwe ye gomba buli mwana wa mwami sentamu ne bamuwaako ettaka era buli mwana nafuna omugabo gwe gwe weebuuze wali ogabanyeeko n'ofuna ku ttaka ery'obwereere bw'obeera nga tolifunangako Bobi Wine ne baganda be baafuna ettaka ery'obwereere kitegeeza baagabana ettaka lya mirundi ebiri abaana abazaalibwa awamu mu maama wa Bobi Wine baagabana ettaka eryeka mwokya ate abaana bonna abazaalibwa mwami Sentamu ne bagabana ettaka ne Bobi Wine ne bafuna damu kuba lino baali bafunye erya maama waabwe ne bafuna erya taata waabwe egomba kitegeeza ne bafuna emirundi ebiri njagala weebuuzeemu igwe mu kibuga Kampala olinamu omuzigo w'oyinza okusula nga tosasudde oba nga tebakuyamba buyambi bwe wabanga tewali kati ye Bobi Wine ne baganda be baatandikira ku kapito ow'obwereere nga bali mu kibuga tebasasula renti bwe basimbuka okugenda okuyiiya ensi Eddie Yawe yagenda mu America emyaka 27 mwetaano emabega okuva kati oba 27 omuntu ebiseera biri okugenda mu nsi zino ng'abeera mwana wa mugagga njagala mukitegeere tetwagala kumanya yagenda yati oba scholarship ne bebeera scholarship era yali mwana wa mugagga yali asobola obbigo bako Eddie Yawe yava mu America weyateeka Dream Studio yali tasasulawo yateeka mu muzigo ogumu ku muzigo ogwali ogwa maama waabwe oba ezimu ku nyumba maama waabwe ze yaleka Eddie Yawe mwe yateeka ebyuma bya studio Dream Studio yali ekola nnyo sente naye nga balirira mu tasasula renti mu Kampala kitegeeza baana baabaguuda Bobi Wine we yazimba akeedye gye bayita Semakookiro era ekamwokya teyasasulawo era teyagulawo teyabbawo wabulanga wawe yazimba ku ttaka lya maama we bwe baamugabira n'azimba waakeedi igwe njagala weebuuzeemu olinayo kapiisi k'ettaka lyonna mu kibuga w'osobola okuteeka wadde omuzigo ogumu nga toguzeewo obuguzi tokozesezza sente zo nti nedda bw'omala okweddamu ojja kutegeera nti famire eno tebeerangako yala tebabeerangako baavu baatandikira mu kuseevinga nkulaze nti baatandikira mu kusula mu mayumba ga bwereere igoze mu kibuga onoonya wa kusula oba mu kwegayirira ate nga olwedde basolooza n'obuyumba maama waabwe bwe yalekamu olwedde ne bagabana n'ettaka taata waabwe mwami Sentamu omugenzi lye yabalekera nga bamulekwa kaakati kitegeeza tunuulira mu sente Bobi Wine ziyazimba mu akeediye Semakookiro kitegeeza nti gwe woonoonyeza sente ezigula ettaka mu kibuga ye Bobi Wine aba amaze okuzimbawo ne baganda be era bonna nga be bali awo buli muntu alinawo akazigo akamuleetera kasente aweeka mwokya baatandika mu kuseevinga igwe woonoonyeza sente za renti baliramu sente z'osasula omwaka mu kibuga okwebaka ye sente za zisevinze kubanga asula wa bwereere ate nga
aina ne wasoroza atenga asobola nokuzimba wabaya gadde ngabudwa ile byakola chiamani nyanze ne yazimba okemziko njagalo jukire mwe mabega Bobi Wine yakola ke duka lya horosero nga babi ya litundamu eranga weriri yateka okonteina ye ngati basasula orenti kubanga ettaka bali I mean container bajiteka kutaka lyawe eka mochi esa wazino ewabadde obe wali ekitebe kya NUP inze bebangoba waba Bobi Wine kutaka bazimba obuzimbi era Bobi Wine nakwate nyumba ziyezimbira nabanga atazi soroza ajja musebe okuva mu kibiina business kati njagala obalemu nti igwe bubira nga toina chiwali ofunye kubwerere nga boba afune ttaka okuve wabwe eri je bazalimwe wa mwami sentamu mukyalo ne bagabane ttaka eri oli omukibuga kamwokya omuntu bwato obono oli musangadde igwe atandikira ku nusu emu ononye w'okusula ononya kapito okunganye ononye we batunda wali ka poloti wono okunganyiza ezizimba yengo oli oredi kuba ine ttaka eri obwere nga yewe emizigo makumi ana toli musanga abamu bajagamba nti edi nedda Mickey Wine we yazimba yagulawo obuguzi Dax Vibes we yazimba bonna buli muntu we yazimba yagulawo obuguzi kituufu we bazimba amaka gaabwe kubanga oredi baali balina we bajja akasente kutaka lye kamwokya kuliko abapangisa igwe toyina mupangisa yina mu kibuga nebo bayina abapangisa abapangisa abo nga tebaliwo ku ntuyo zaabo wabula ku ntuyo z'abazeyi baabwe kibeera kibanguyira okusevinga bagende babeereko we bagula naye gwe olina kunoonya mulimu okubeerako akasente k'ofuna ate nga ne mu kibuga w'osoosasulirawo chokanga ate bo basulira bwerere oli ajagamba nti edi twawulirako Mickey Wine nga agamba ekanyanya yali apangisa Bobi Wine ekanyanya yali apangisa kituufu naye nga sente bayinako weziva bali tebaagala bwagazi kusula mu buzigo bwabwe kuba bwali bubi ate nga bayina kumanya naye era nga mulimu abapangisa ababawa kasente nkugereza ewali semakookiro oba ewali ekitebe kya nupu ekikadde ttaka lya Bobi Wine tebaagula gule naye gwe olina w'oyinza otteeka wadde toilet mu kibuga nga wabwerere nkulaze nti edi yawe yakola studio nga mu Uganda yesinga ebbeeyi okukola sente naye nga waakolera tasasulawo renti basasula masannyalaze gokka kaakati gwe omuntu bwato oba oli musangaddi kyeyamaani nyanzi abantu gwe bali mu kudibeetingako olw'ennyumba yali yalwa nawo dda okuzimba ennyumba efaanana bw'etyo kubanga kyeyamaani nyanzi ali mu myaka 5 plus agenda mu 6 kyeyamaani nyanzi yakola mu NRM yabeeramu okumala emyaka egiwere 15 nga mukozi mu gavumenti ya Uganda Chiamani Nyanzi yakolako mu kibi mu Kampala City Council Authority Kampa. Era mu City Council Authority Chiamani Nyanzi nga alinamu ne tenda papa nga tenda jalina Chiamani Nyanzi nga yatimba ebipande mu Kampala yatimba posters izo nezabayimbi mu Kampala ngo kutimba ekipande Chiamani Nyanzi amala kuwa baluwa nga kuliko omukono gwe era kwe kwava ekigambo Chiamani Nyanzi nga abantu bamala kwebuuza abagenda okukola ebivulu nti Chiamani oyina omukono gwa Chiamani Nyanzi Chiamani akukkiriza okutimba ebipande Chiamani akukkiriza okusiba banners Chiamani akukkiriza okuyisa drive mu Kampala
chairman yani chairman nyazi erinya kweriava nti chairman nyazi imote mumanyi sente zyaliafu na mujukire ebisera bya ebigunda ebya ba radio ngazi simba ebisera byonga buli mtu akole ekivu obo kitegeera sente nga ziri mmeka zyalinga asoroza on a daily basis ekipande okubeera mu Kampala oba Bana ezengoye ziranga abayimbi nga bazisoloza lunaku era nga chairman Nyanzi buli Bana kuliko stamp olioko gisimbeyo so sikuwa bwe baluwa bwogendo timbe banners 10 atewa omuwadde sente za Bana 10 nedda nga buli Bana abala jiteka ko stamp nga atesa sikuwa buli lunaku Igoro woza, yali afuna sente meka olunaku. Era goro woza, yali afuna sente meka omwezi. Atenga yali akola, musite kanso, Kampala site kanso. Chitegeza, chairman Nyanzi, musajja mugagga, katimba wande baka ground yeri, eyobi omwerele bibafuna. Oleja kwemu zanti na edi. Era familia yeri blessed. Kubanga, tulabiba mule kwa banji. Batata kwa wene bafa. Nyavale kene vyo bugaga. Vyo bugaga ni mguwao. Nebo basobo doku vite tenkanya. Ate, tikabitu unze. Ate nebe yonge lukugaga. Wala yes. Awasa anoku bawe wa credit. Ntiba kuumie. Vyo bugaga biyabaze ibabu. Kuwate kuli ikonomi ya liatu unze. Nedaksi vibe za kaziko kebamu obobu ziko. Acha bulina. Era mwasoroza. Na agenda na gula bloka. Na ateleza makage. Na yegwe osoroza wa. Enyumba edi ya we. Jia zimba. Yalete bibuzo bingi. Ajizimbe mwuroko dauni. Sente abada Bazijjawa. Wada kona business chi. Njaka na mkubulide. Ntibali ne mizigeka mwocha buli omu. Kutaka lya mama ate nkurazi ntebanga edi ya weli agenda mu America ife twali tu tulina mu primary yenga agenze mu America kati gwabalirira mu wa kamala mu America emyaka 5 obe emyaka 2 geragera nyamu kuli eya kusoka yo abaso kukulabuka Banda Uganda, njagala mbabulire muleme kugwamu maanyi. Nga mulaba ebizimbe, baganda ba Bobi Wine, bye balaze. Na ye, wanu politics wajiramu. Nte kibuuzo Banda Uganda kyebeebuuza, eyebeera ekyali struggle. Bye bagamba nti Uganda is bleeding. Kyokka nga ate, buli lunaku baaniveyiringa ebizimbe, ebitunulanga abantu. Dara, babera bachari kuba na Uganda abali obubi oba bakolerera families zaabwe au debate wejira ekyamazima nsobi okulaga ebizimbe ebitunulanga abantu bwe babeeranga kituufu bali focused mu kwagala kukyusa ggwanga Tere yomuntu oba family nga muri mu muntu yakale okuchuse gwanga nga president na yinga ate buli kasera babera balaga cherish life nga balaga bizimbe bitunulanga abantu balaga bulamu bulungi inze nsobola kubuuza nti igorowoza General Muhoozi Omuchara gubaita Natasha. Omuchara gubaita Patience. Goroza tebaina bizimbe mu Kampala. Nani abimanyi. Balina. Igoroza President Museveni. Mama Janet Museveni. Nama familia babuliranyi. Bamuzei sali musali. Tebalina bizimbe mu Kampala. Nti babirina. Nani abimanyi.
era lwachi babikweka olwensonge tebagala kufukula mitima jaba na Uganda singa bakera kumacha nebalage ebizimbe byabwe ebyobugagga byabwe banda Uganda bacha fukuka mitima bagamenti babadde sente zonna bazitubyeko ekinzo kuleetawo endowooza embi mu bantu yensonga lwaki ne babeera balina ebizimbe baddira omuntu najja ne babimukwekamu ne bagamba nti ekyo ekizimbe olinaateekako erinnya nti gundi mwalaba omusajja yafa babiri abaakafa waliwo omusajja oyo yalina obuwunga yasupplying obuwunga mu lockdown ne wabeerawo n'omulala yali agbmk for example bwe yafa bagamba nti ani agenda okuddukanya wooteri ngolowooza balonda mulonde ng'omuntu bagamba nti omukuza nedda obwongo bugguke abagagga bangi abakoze ebyakabi bannannyini bizimbe mu kibuga n'awalala naye ng'ebizimbe ebyo bizinesi zaabwe bazitaddemu bantu balala obutasiikuula bantu mmeeme be bakulembera yensonga lwaki tebalaga bya bugagga byabwe njagala mulabire ekyokulabirako ku Dr. Kizza Besigye. Dr. Kizza Besigye musajja mugagga nnyo asinga ne Bobi Wine emirundi n'emirundi naye emmotoka gy'atambuliramu si bulletproof. Besigye ayambalanga omulunzi w'ente bigoyegoye amala geyambalira bigoyegoye Besigye asula yiri eri mu nfuufu naye ngaali badde asobola okusula ekkololo oba buli wamu wabayagadde kubanga ayinza n'okuba ayinayo ebizimbe lwaki yeeyisa munneeyisa bwetyo afaanane abantu ye baagamba baalwanirira tekiwa makulu Besigye kwambala masuuti naye ng'ate alwanirira omuntu atalina kyakulya atambula ng'amanyuma gali wabweru kati Bobi Wine nze ndaba nnyo nga bamuwaana akasajja kanyumira engoye bannange labayo ate yakubye engatto eno maama nnyabo ate simanyi Bobi Wine yeekubye bifaananyi ali ku zibiiki atutte zifamire bali mu Cherish Life ekyamazima kiri nti Bobi Wine muntu era ebyo byonna abikola ku sente ze naye ate baalwanirira Bobi Wine buli wagenda ku beach wajjayo ebibuuzo Uganda is bleeding oba nedda Bobi Wine bwe yavuga bulletproof nti gavumenti kijo yagala okuvuganya ekizovuga bulletproof ekibuuzo nekireetawo abantu pazo ebizimbe ebirungi bibalaga beebuuza sente Bazijjawa is Uganda bleeding bo bakola mirimu ki naye nga ate singa kyemaani nyaazi ne baganda Bobi Wine ebizimbe ebirungi bibatulaga buli kaseera babizimbye ne batabiraga mu mawulire singa teriyo munnayuganda yenna abeerako kibuuzo kyabuuza mu ngeri eyo nga Dr. Kizza Besigye Dr. Kizza Besigye asinga Bobi Wine obugagga emirundi nga 10 Dr. Kizza Besigye alina status emukkirizisa oba emusobozesa okuleeta bulletproof mu Uganda naye atambulira munnomokka amala geyambalira ennyumba gy'asulamu eri nnomo atufaanane ife mbu baalwanirira waliwo abajja okuleetawo debate nti Eddie Mizaya Bobi Wine muvubuka age difference matters yes age matters omusajja gwe bayita General Muhoozi ali mu myaka gyegimu almost ne Bobi Wine lwaki ye talaga bizimbe byalina yes omusajja General Muhoozi
ali mu myaka gye gimu ne ba edi yawe dwachi ye talaga bizimbe bibalina atenga boba ba edi yawe balaga omulala ajja kuleta argument nti edi bali bo tebakulira mu life eri ya celebrity life celebrity yes bano bakulira mu celebrity life naye kiti kye bagenda mu kya byabukulembeze bwaggwanga omukulembeze w'eggwanga oba famire y'abakulembeze b'eggwanga babeera tebaagala na kumanya nti gundi alina embuzi bweziti era nze mbabuuzizza ku mwenna ani amanya ekizimbe mu Kampala ekya mwami sale musale oba ekya Jeno Muhoozi oba ekya omuntu ali close ku famire ya President Museveni kubanga bali mu byabufuzi ebiririyo njagala gw'okitunuuliremu omuntu wajja ewuwo n'akugamba nti munnange empa kutuzinyweko nedda yes nagamba mpa kutuzinyweko naye ng'ate alina emmotoka ejjuddeko amaziga alw'enzuuli oba olinajja n'agamba nti munnange nyamba onsondere y'omudamuda nsobole okukuba kampeyini naye ng'ate atambulira mu bullet proof naye ng'ate baganda buli mwezi buli kaseera batulaga ebizimbe ebiri mu buwumbi abantu bajja tandika okwebuuza nti kati Bobi Wine ayagala omudamuda okukuba kampeyini lwaki tazisaba baganda babagagga ennyo kuba buli muntu ayina ennyumba eteka wansi wa miliyoni bibiri kitegeeza ekibuuzo ekyo n'okwegiramu bwe kuto kuba kuzeewo kubanga beeraze mu pabuliki edi yawe n'alaga miki n'alaga ono n'alaga oli n'alaga oli n'alaga waddenga sente ezizimbye ebizimbe ebyo bayinza okuba tebazijje mu politics nga bazize mu businesses zaabwe endala naye kati Bobi Wine takyasobola kuyita bagagga nga bw'olaba abagagga omuntu agenda kwesimba kuba pulezidenti n'ayita abagagga be nti bannange mu nsonde era kampeyini ya 2026 egenda kuzibwolera nnyo Bobi Wine okusinga ya 2021 kubanga ya 2021 bannayuganda bonna baeri bamanyi nti basapootinga munaku munnaabwe era nga nange edimiza yandi mumativu Bobi Wine munaku naye kati tekyali omunnayuganda ayinza kugamba nti nno Bobi Wine munaku ng'ovuga bullet proof nga baganda buli omu ayina ennyumba etunulanga omuntu nga mu butuufu byonna babitulaze mu kabanga Bobi Wine wayingiridde ebyobufuzi ne weebuuzaamu dwaki abafamire bano tebaatulaga amayumba gano nga Bobi Wine tannaba kuyingira byabufuzi kubanga Bobi Wine ekibiina kya NUP kyakamala emyaka esatu nga mwekiri mu Uganda mu myaka esatu bonna we batulagidde ebizimbe ebitunulanga abantu ng'oggyeeko Banjo Man eyatulaga ye nga Bobi tannayingira byabufuzi naye bano bonna bonna babitulagidde mu myaka esatu kati ekiyinza okuleetawo ekibuuzo nti lwaki balinze baalinda Bobi Wine mu myaka gine lwayingidde ebyobufuzi ne batulaga ebizimbe ebitunulanga abantu kitegeeza ekintu ky'oyingiddemu ky'olina okufaanana abalonzi balonda abafaanana era bw'olaba omulonzi nga bamulonzi ogenda mu paliyamenti gwe balonze abafaanana abantu abamulonze omugenzi katono bw'aba yagamba mumpe ndyeko nange era abamulonda baali bayala kati Bobi Wine essaawa zino tumutunuuliranga omu ku basajja abagagga ennyo naye ng'ate 2021 twali tumulabanga underdog omusajja omunaku atalina ssente gwe balina osondera 10-10 simanyi oba muntegedde ebintu bino mu kubyogera
Sibyo ugira nti nze ndi bias. Wabula ndi analyst. Edimiza ya tendi musomesa. Era yenjo gide kansubire nti mubizemu. Techali mtu anza kufaa kubuza. Ebyo mkagabe wa Bobi Wine Bazijjawa siba na nganze yobanga. Kuba omuntu okubeera nga alina ettaka mu Kampala tabeera munaku. Maama wa Bobi Wine teyali munaku. Era abaana bonna abo baagabana ebyobugagga gwe wagaba wali ogabanyeeko. Wabula credit gye tumuwa gye tuwa family nti baakuuma ebyobugagga by'abazadde baabwe ne bibayamba okugenereetinga capital. Ate ne babirekawo nga tebabitunze. Ekitegeeza abasajja bagagga nnyo ne baakoze bubi oba bakola bubi okulaga ebyobugagga eri bannayuganda ate nga ffe tubadde tumanyi nti basajja famire nnaku era nga Bobi Wine bamuwagira nga bamanyi munaku kati Bobi Wine akyasobola okuvaayo n'ayimira ku muzindaalo n'agamba muda bannayuganda ajja kubeerayo amaloboozi agavaayo nti asabe baganda bekasita bagagga nnyo. Muntegedde nava kalangalo. Singa nange nazaala omwana alina obwongwongo obwa Edmuzaaya, onoba agataliko suno, nange nandyesumyeko.